abakyala balina omuze gw'okutuwoggolera n'okutugeyamba n'okutuwoggolera n'okutusooza n'okunjerega omanyi ate mbo buli kintu baagala kujerega naajerega nze saakunjerega wannansaakunjerega beebuula abakyalaakujerega abasajja mujerega n'otuuka ekintu waliwo enjawulo okuŋŋamba nti nedda empale ewagibadde mujjo enjogera maama ndowooza yagisiimye tyogiveolaba enjawulo bajooga abakyala lwaki olumu bakolawe batyo abaami egejamuli nti musirika nnyo temwogerayogera omukyala yinza okuba yagamba ekintu eggulo limu n'kiddamu n'amala n'omwezi mulamba ng'akyogerako not responding kati anoonyakusika eryo gyagezako okuprovokinga kyoyogera find out from me lwaki empale eyo ngiddamu so tyonjerega bugerezi nongamba maama lero ndoza maama wajambade yagambye yanyumi ndoza empale yeyo emikisa buli lwojambala okwasaolabaenjogereyo mulimu n'abasajja abamu gwobuuza nti yiyo empale lwakyowaye gwangambe ebyokwamalaze gyenjagala kakati Helen n'abakyala batulaba kambabulireyo kino ku baami ku basajja osobola okukeera nga gwe toyagala saati etalina nsawo ya wano kubanga oteekamu pen omukyala naggolera akasaati akalungi nnyo kadola bibiri oba nezisingawo oba mitwalo ena oba gumu naye nga bbeeyi ya waggulu nnyo okusinziira ku kiggwe kyoli naye nga tekuliko nsawo sijja kusanyuka nga njambadekubanga pen erina okubeerakunjagalawentekaeweo lwaki onsadinga okuntegeera tugambye nti tetutango fena fena tulina okwetegeera so kati gwekigambo obugambi nze nga nkutegekedde saati eyo gwe ŋŋamba nti omanyi nungi njagadde nnyo naye anti watandikidde mu mbiri gwe era kati eyesaati eyensawo nyoza gye bakuwa jajisa oyagala ensawo otekewo obunankabwo ate sipiiki ezira mu eyo